kankutegeeza Katonda yakuyamba n'osevinga nga Katonda ayimiriza olumbe olutwala obukadde 17 omulundi ogumu nakusevingira sente ku akawunti yo. Ennaku ezo nali mudwaliro munange nimulengera omuntu afaanana gwe mmanyi, naye oluvannyuma tusisinkana nga ndaba talinemu wadde otuwanyi wadde fena twali mu ddwaliro nga nange ngeze mu ddwaliro ninga munnange ali kulala nimugamba nti baŋŋambye tibebatanongosa mu mwezi gumu guno biganye, naye omusawo asabye zino 13 asabye omusanvu guno asabye zonna jogera mu millions agenda okumalayo olubolosinga lwakutomu kubannanga abali wano lwenyinza okuteebereza odayo n'otunda ekibanja nezitawera ne batunda n'ekyamuliraanwa era nezitagiraki, naye Katonda n'aba wakisa gwe nakusevingira sente nakuleka tulwala mutwe ekuwona na panado. Haleluya. Eriye waffe abalina endwadde eziwona n'emmumbwa Katonda ng'akusevingira sente genda onnyo ku mazzi n'owona walatukandi genda owummulemu n'owummulamu ne bigenda, naye ssebo ennyimbe zituuka ku kaseera akazibu ne bakubikirira mu ddwaliro obulwadde bwagala buyindi nga kasookedde ozaalibwa ne jjajjaawo azaala jjajjaawo ennyonyi baziraba mu bbanga kati obulwadde bwo bugambye bwetaaga nnyonyi ebuyindi ogendera mu nnyonyi. Mukama akusevingira ssente n'akulekera omusujja n'akulekera erinnyo n'osenya kati n'oteekayo nebigenda n'ojja mu habu wano n'owona akusevingira ssente okole ebirala. Aleluya. Abantu abakola bino bebakola si kuba tebalina bizibu, naye Katonda abaddewo ng'agerengetanya. Katonda abaddewo n'agerengetanya n'akuwonya olumbe n'akuwonya emmotoka okulinnya eyinza okulinnya omugulu ne bakuggyako n'omukono. Katonda abaddewo eriyo abantu abamu ate gwe munsanyusiza nnyo